okwanjwa n'embaga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Mu Excel Vocational Training Center ku kitebe kyaffe Kalule Bombo. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious nnyo nze seebaka nyabo kulu bwe butulese wano bwe bundaganya ng'olwa Tampoobe ekyamazima oyo asinga okumanya ebyaffe ye ssenga w'omu luggya luno ye yatutemezaako nti ebyeno biri bulungi era kwekkuba engalo n'akalulu by'owulira kyekyo owulira engalo n'akalulu ebyenjawulo nedda seretajja mundeetere ani singa nemwenazadde kale ziriwa bazzukulu ba Kisolo Bwatyo Senga yabadde alina okulaga abataka ekiwedde era n'atuleetera Mwami Stewart okumulaga abantu kubanga abataka tekibakwatako babalaga bulazi kibeera kiwedde. Bwatyo Stewart yazaalibwa dda era waddembe okgenda ne mukyala we Namugga Diana. tumwota bulira olunaku lwaleero wano ku kyalo ekyaffe gwe mwennyinaze sooka oveeyo era wano bino bijja bigerekedde bitaba nankyakya ate mwaba nazo era omanya nti maama wo oba taata kuliko alina amaga kale Bona batakubanga ngalo ngomanya tasima senga na bino bibyo bino byavudde London bino byetwasanze mu Uganda byonna twala emwa tukoze obyo okuva mu mukago gatandike okutandika ennyanja ya Ssaabasajja Kabaka wamma mukulu yeewuuno muto wange atudde obuuyi buli Tamale Stewart musajja wa Kabaka era ze engalo z'owulira ennyingi ezivuga taata leeta kono tulabe mukulu no taata tetwakomyawo bwe tutuusa embuga otyo ne tubagamba nti tujjeewo omukulu taata omulungi ennyo otyo ne batugamba nti oyo gye mulaga tumumanyi nnyo kubanga jjo ly'abalamu bwe baali babonekayo empologoma ku masengere otyo y'omu yeerabira ekirambiko kye n'atakireeta wamma yakyerabira nejjuzi yabadde akitugamba era bwe balabye nga Tamale Stewart ajja obuuyi buno ne bamulabamu amazima n'obwenkanya ne bamukwasa ekirambiko kino akituusa ewaabwe. Akaseera mulindo akeekano era bwe tutyo tufunye omukisa okulaba omugole ate bwagenda okuba nga afaanana nga bwe twalaba engoye ze bwe zaabadde mu kisenge. Bw'atyo ng'anyumya ennyo ng'alabika bulungi yayambadde red ne gold ate naye akimanyi nti amaanyi ge gali mu liiso obwedde alitunuza mpola nga bw'alikuba omwami we olwo omwami we n'atya n'afa nagaana inalonda Namugadaana yanyumiddwa olunaku lwe Meramu naye
to know. Chiurira burese muri bose kwegamba njadikse kubwe nebera kukonjera kare bigambo gabisi bakolotse ira isi biuri singo mikwano ndala abalala nebera bagabageze tofayo Hey, so kuita kuyongana uraba. Bangari wesenga kulize hani. Akolata? Echi. Soka otuse atera okenda. Abenchi masira wena abasajja muwage bajja wano babuuza nze kakati bagenda nabo okubuuzaako ng'akubuuzaako ali omuntu kampulira okwanukula kuboddamu wamma musoomooze kwata kano ke nmaze okwekakasa muyiweewo engalo ezinyingi ennyo tuwulire ekyata kiwulidde yabata kuba mu ngalo kaddemu mwana gw'osoomoozera abali wala baganya okuba mu ngalo sansa okulaba omumbe ejja wange mulekeraawo maama bano balumya osaasira omuntu nga yazze ku mukolo naye ng'eka bali mu lusirika lwa myezi 2 nga bali wano iye ne mumoloka bajjiramu emu naye obuzibu obusangaawa omwami ava ewaka nga yawadde edda amateeka mukyala omukolo saa 12 ng'oguvuddeko nze ngenda okumaliriza omwami kali bambi omwami alengera omukyala omukolo gukyamunyumira yatudde eri omwami awanika engalo 2 abanga atakula omutwe nanga okyanyumira omukolo nagambye 10 nezo ekiro kyasaako abange tumukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Diana tusanyuse era twesimye okwana tutuyingizaamu okkiriza okuyingira mu famire yaffe y'enkima
tukwagala nawe tumanyi otwagala tukiikiridde bonna basobodde kutuuka wano nga tukwasa ekimuli kino tube bumu naffe olira ebigambo ebitaliimu kunanaagira kati kwasa ono mwanyinaffe omulala akazindaalo bwe mwanyina zeeyogera bingi neyefumbiza anobeyo Diana nsanyusa okulaba mu famire yaffe neera muganda wange omwagalwawo Stuart antumye nti buli kyolaba mu basiketi eno kitegeeza akwagala nnyo bulira engalo z'okwagala ennyo bannange neera buli kiseera aba akulowoozaako nga buli kiimu neera naawe beera muteefu akulowoozaako buli kiseera tusanyukidde nnyo mu famire yaffe ya St. Louis. kati mwongere hage eya Stuart mwongere kakati musitule ekimuli ekyo ekinene kwase mumukwase ekimuli ate ayagala kubangala azireka ayagala azikubemukko Omukwano